Right, tubanirizaako ato mulundi guno agona kuno lwalero onakula Monday ono mugwanga lya Uganda nenga yebukedde onakuno lwalero waliwo ibadde biyitingana ku mutimbagano ate simanya mpuuga ate simanya speaker Anita Among ate simanya ba parliamentary commissioner abala aba NRM simanya president Yoweri Kaguta Museveni abakoza atya bwati ne bwati so ibadde biyitingana ate olunaku luno olwalero luno lwetulimu luno lwa Monday naye nga akasana akakedde kwememula waneno wenda ba waneno wengeza ako kubabereza programu yonna kuno lwalero naye nga ate nolina ku olwegulo abantu ekiro basibye bajjemu engoye kubanga ebbugumu lyabadde lya kika kya guli mabega kawo tubadde tukaaba enkuba ebadde fudemba mu mawanga agenja olwo muno mwe muli Kenya twalaba amataba kumpi gatwala abantu abawerako ennyo ddala ate nako ezo zetukubye mabega nako nga 2-3 tulabyeko amataba nga mangi nnyo wali mu ggwanga lyatu erya mu Afghanistan sako ne mabega kawo mu mwezi ndoza guli oguwedde twalaka amataba nga gezaako okugoya eggwanga lya Dubai naye nga bo akiwanuzibwa nti nno eggwanga lya Dubai ebintu binyi ebyavaayo ne byogerwa ekisooka byonna ebyayogerwa bye bino wammanga nti nno bo amataba ago enkuba mbu munaebe bagyekolera so yekolera enkuba n'ogezaako okubeera nti nno Katonda omuyisaamu amaaso ebyo byofuna ebyofunira ddala ddala nenga onaku n'olwaleero lwa Monday tulina mangi nnyo ge tulina okuba nti nno tukutuusaako olunaku n'olwaleero naye nga mbajjukiza nga tetunagenda wala nnyo mbajjukiza gawaita Salongo Lukwata Muwonge asangibwa wali eri mukono akatosi ng'okyamira wali n'oviramu wali entengero ku stage bw'otuukawo bagambe ekigambo kimu nti ngenda wa Salongo Lukwata oba si kyo mukubire ku namba zolabawo ku screen tubeerenga nti nno okwatagana ajjanjaba endwadde zino wammanga omuli amalogo ate simanya amatalo simanya abaakuloga simanya obuuka mu bbanga oyote ebintu bikozesa simanya olemeddwa okugenda ebweru toyina mukisa bizinesi zotandikawo zeezigwa tofuna sanyu tofuna mirembe olootaloota ebirooto ebitategerekeka so Salongo Lukwata oyo yazze okuba nti nno ayambako gwe munnayuganda okuba nti nno ekintu kino okikwasaganya mmwe abalina empewo ezaagaana okutereera Salongo Lukwata oyo senga ogezaako okumukubira ku namba zolabawo ku screen ekintu ky'empewo ajja kuba nga akimala ng'ajja kuba nga akimalira ddala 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 naye mu byonna ge tuyina gega sanction za OHT oba speaker amanyiddwa nga Anita Among mabega kawo twamulabako we bamuteekako envumbo wali nga takyakkirizibwa kuddayo oba kugenda mu ggwanga lya UK olw'okuba nti nno yali yenyigidde mu sikando z'okubba amabaati ago agaali gaweebwayo gavumenti ya President Yoweri Kaguta Museveni okuba nti nno eyamba abantu abakkalamoja okuba nti nno babeerako bulungi saako n'okufuna shelter ennungi kubanga abantu b'omu byalo awo balina ebizibu by'okuba nti nno ennyumba mwe basula basula muza subi ekireetera nti nno ziba zitonya senga enkuba namutikwa ebeera egezezaako okufudemba naye sikando zino zaalimu abantu bangi nnyo baagaana okuddamu okulinnya eggwanga lyattu erya Bungereza okuddamu okugendayo saako ne obanga wali olinayo emmaali yo yonna yonna ebungereza bwe bakugamba ekintu kimu nti nno abagenda gikwata oba baagikwata nga tukyakkirizibwa na kugendayo banka zonna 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 sente ze wali olina ku akawunti baazisiba ne bakugamba nti nno munnange ebintu by'okola eri abawejjere bintu bibi nnyo twalabakaawo ne Agnes Nandutu naye baamuteekako sanction oba envumbo okuba nti nno takyaddamu kugenda mu ggwanga ery'ebungereza okubaako n'omulimu gwonna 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 gwakola ne waba alwadde takyakkirizibwa kugenda Bungereza mbu nti afunayo obujjanjabi era munnanga alina kuddaana eno okuddwaliro lyonna lye tubamanyi ayinza okugenda wali emulago ayinza okugenda emmengo ayinza okugenda erubaga ayinza okugenda ensambya ayinza okugenda ekiruddu ayinza okugenda anene Kawempe Kawempe kuddwaliro eriri awo naye nga munnaye takyasobola kugamba nti nno agenda kubuuka agende mu ggwanga ly'e Bungereza abeere nga ajjanjabibwa so mwaba tamanyi envumbo zino oyinza okulaba nti neggwanga ly'e Bungereza lino lirikutaddeko envumbo naye munnange nkusaasira oyinza okulaba eggwanga limu ery'e Bungereza nga lirikutaddeko envumbo naye ng'envumbo eyo eyinza okuba etegeeza bingi eyinza okuba etegeeza nti nno ne mu Amerika oyinza okuba tokyakkirizibwa kusala Canada nga tokyakkirizibwa kusala
Australia nga tucha kilizi wa kusala. Ireland nga tucha kilizi wa kusala. Katigo inzi wa mwuri okuloza. Ano kumera mapati sako nobwe bindu. Kumutwego. Ane kumaguru ngo gamba. Oyogeza obalata. Ntino nze muna ineba na angoba. Ebungereza. Nze muna enja kusigala aneno. Kasaba bela. Nga tebageze zako okungoba ebu kedia. Ne muna ange. Bale nzo kwa eba tebe bachogera. Ne inga. Ne mawanga agasigade. Nago gazi nzo kufari nekagamba. Ntino. Neno tocha sala. Echo. Eba de example nera. Atwala bakao bongereza ali weti ya kamuku ataku nkono wali ya kamuku ba mkwanga liyawe netula bakao UAE United Arab Emirates angana oba mne ba mugamba mnange sigale yo munsi ya mwe na yu tukutadoko sanction sako na hivyo kagawe na vyo ina wano tugenda kubikwata ubewele mnange ngosoka mnango ya nukule nsongezo wachi wageza ako okutwala amabati agali agaba wejele so amabati ago ye agaba mune ya gasanga wabagali mkutambula butambuzi vigere wanga gina bugenzi mugeti ye na yetu amule wakao ya vaye ya soka no kuvayo vunambilo nageza ako kuzayo amabati ago nagazayo walieri Mweya House wali ya Office of the Prime Minister ya Nabanja nagazayo na hila techamulo vila ni wankubadete ya kwatiwa nga yo muntu na era munange sanction izi bazimuteka ko ne bamulaga anti no ojja kola ki ojja kugonda tetumanyi anze okwa ne saya kati achayogeza manyi achakudala butya ne nga munefe tumanyi yonna anti munaye bungereze yetesaga tujibuzeko omukula manyi danga president ya Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu we bamuteka ke mvumbo ya miaka 10 nga tazze mu kulinya mu ggwanga lyattu eri ebungereza naye naye akaliro yakawuliramu nnyo era yakaddayo ndoza mwaka guno twamulakawo nga kuba n'ekivulu ekyagezaako okubeera nti no kibeera successful awo ebungereza naye nga munaye naye yagamba akazito kamubeeramu walawo oludda oluvuganya gavumenti agamba nti nakazito kamubaddemu nga kangi obutagezaako kusala wali mu ggwanga eri ebungereza emyaka 10 gye baali bamutekako bbaani naye bano aboogera babalaata munnange mujja kiwulira ng'enjogera Bobi Wine bwetera okubeerawo kaakati katugende ku kinyusi kino abo tubavuddeko abo be bateekako envumbo tubavuddeko abo tugasoka tubazizeko kebali kaakati tugende ku kinyusi ekyekiwandiiko ekyafulumiziddwa ku mitimbagano egy'enjawulo nga gino yadde Facebook nga wansi tulabako omukono gwa President Yoweri Kaguta Museveni wansi nga agezaako okuwandiika kuwandiikira twale kututu to the Speaker of Parliament Parliamentary Commissioner n'abantu abalala naye nga wansi tulawo omukono gwe ku bigambo bino byayogedde yagambye mu luzungu nti no service award to Mpuuga is primitive of accumulation of wealth. Service award to Mpuuga is primitive accumulation of wealth. Ngagezaako muli okugamba ddala Mpuuga okweyongeza emiliyoni ebitaano oba okwegabira miliyoni ebitaano saako n'ababaka saako n'abaparliamentary commissioner abalala aba NRM bo abeegabira ebina nti ya kirabira ddala nti no so it's primitive okwegabira is emiliyoni ebitaano then bali nebeegabira emiliyoni ebina kati no tutuse ku nnyanjula wetukuba katambye emabega President Museveni naye ngeri abantu bano gy'abakwatamu obulooma gwe n'oba weeyita mugezi otya President Museveni naye ngeri gy'akwatamu akalooma n'olabira ddala nti nno tokyasobola kusambagala n'olabira nti nno ddala ensi ekutamye n'olabira ddala nti nno tokyalina buddukiro President Museveni ono musajja mugezi nnyo lwaki ngamba nti nno musajja mugezi nnyo ekisooka mu byonna asooka nakukozesa n'omera mbampaati n'omera obwebindu n'omera obukopa n'omera n'amayembe ku mutwe oyo President Museveni akuteeka mu limelight
Nola bila dalanti ono dalo musajja gwensano kubeira naye. Nola bila dalanti nechija chijayi ono dala gwensano kubeira naye. Banna Uganda tule wansi tukirize. President Museveni na inengiri jakwa temu abantu obuloma ne bakiriza. Njaka yotu tunule kubuloma obwenja ulo. Obo obulipo obwenja ulo. President Museveni ono bwazze atega abantu abenja ulo. Akaloma akasoka gwali kuno media zi Uganda. Akaloma akasoka kekano. Mujukira omukyala eyali omuganze nnyo nga watutumu nga watabu nga tagambu ako nga ne simu omukyala yalinza okujja esimu ye nakuba omukyala ye mumanyi bulungi nnyo mukyala wekayunga. Omukyala oyo aliko minister w'ebyettaka. State minister w'ebyettaka. Amanyiddwa nga Aida Elios Nantaba. Okumanya President Museveni ono yenenge jakwatomba n'abantu obuloma. Yamuteeka mu butaala. Ng'omukyala ono wabeera mu nkungaana ez'enjawulo. Ajjayo essimu n'akuba. Muzeeyi! Muzeyi, muzeyi munanga abantu bali wano bagala kubuuzaako. President Museveni n'asirika. N'agamba kaakati nnono. Ndaba atandise okuyita we yandikoze ki, we yandikomye. Akaloma ke yamutega akasooka. Akamuleetera ddala okukyawa President Yoweri Kaguta Museveni. Ke kw'okuba nti yaleetera omuntu omu okukubwa amasasi ngayambibwako polisi emu. Nantaba tujjukewe yali ava SID aze Kayonga eyo ntengera eyo nga gyabeera eyo. Mbu yafuna yalaba bwe yali ali mumotoka ye ng'akomawo ne Kampala. Mbu yagenda okulaba ng'abantu bamutambulirako abali ku boda. Era ebiseera ebyo boda zaakyaka nnyo okuba nti nno zaali zimalawo abanene. Naye Nantaba ng'ayambibwako polisi ndowooza oba yagamba oba yalina galama I think ne bajja n'akubirawo kale be yakubira abanene nga mbamanyi babeera n'abanene baabwe beesiga mu gavumenti. We yakubira abanene abanene bayungula abampi n'abaki n'abawanvu okukakana ng'omusajja oyo bamusse era erinnya tugenda kulifuna okakasa eddala kye njogerako kitegeera ng'omuntu oyo bamaze okumuta omuwami oyo baali bamuyita Sebulime okitegedde naye bituuka okugenda nga bizuuka nga bintu birala. Ebintu ebyaliwo mu mwaka gwa 2021 ng'ennaku z'omwezi 19 Baika Sebulime was extrajudicially executed by police patrol vehicle commander Corporal David Sali on March 2019 when he received a phone call. Oshegede 2019 kati ya President Museveni mwabata mumanyi oye President Yoweri Kaguta Museveni mu biseera ebyo mwaka 2019 eyali State Minister for Information and Communication Technology ICT Aida Elios Nantaba. Mu biseera ebyo omwaka ugambye ogwa 2019 awe yagezaako oba we yakuba oba we yakubira ng'ayambibwako Koporo Sali eyakuba omwana oyo Sebulime Baika amasasi agamutirawo ng'ateeberezebwa nti nno yali aze n'emmundu okuba nti nno atta
yali ebiseerebe State Minister for ICT amanyidwa ngo mchala Aida Eliosi Nantaba. Aida Eliosi Nantaba yamala okozesebwa bwati nasuliwa mu trash, nasuliwa mu dustbin. Okiwulira kati eyo skando gyengezezaako okutemera temera mu kkooti giroolabe era Aida Eliosi Nantaba yeekukola buli kimu ekyakola ki buli kimu ekyatuukawo mu biseera ebyo. Okiwulira? So yeyo skando esooka owulira bulungi nnyo gwaliko n'emidiya zi Uganda nazeero kutemera temera mu abatamu pulezidenti we Kaguta Museveni engeri gy'asooka okkuwa amaanyi n'omera obw'ebindu nakasuka mu public notandika okunyomanyoma public notandika okugamba police has a right to shoot you and kill you. Yoyo pulezidenti we Kaguta Museveni akuteka mu public public yo neeramula. Pulezidenti we Kaguta Museveni alinga Bobi Wine. Bobi Wine naye akuteka mu public bulungi nnyo neeramula ate olukiiko lwa public asanyuma loyo ky'okutuula tolina kyoyinza mugamba nti nno Robert Kyagulanyi Ssentamu munaye nnyambaako bw'oti ne bw'oti. Abaka bangi tubalabye bazze bavuddeyo, twalabakawo omubaka w'eri Kayunga amanyiddwa nga Tebandeke, twamulabakawo one on one with Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agezaako okwogera bino na bino bino na bino. Twalabako era ebiseera biri eby'emabega Ronald Mayinja ne Bobi Wine. Ne Bobi Wine yagamba nti ye yasonyiwa Ronald Mayinja naye public yekola ki? Public yemanyi. Twalabakawo n'omwami omuyimbi amanyiddwa nga Big Eye esawa ye yakakati yeeyita amasannyalaze ng'agamba nti nno ng'avaayo anaga nti nno Bobi Wine muntu mubi nnyo. Bobi Wine ng'akuteeka mu public waliwo ebintu bingi nnyo by'obajja okusooka okutuula bibanga bigezo. Ebigezo ebyo obituula n'obiyita munaye nga public ekola ki? Public ng'eddamu ekuyita ng'ekweyanza okuba nti nno kati tokyali mall oba tokyali traitor mu maaso gaawe. Tugenze ku nsonga ey'okubiri. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ng'azze akozesa abantu bano ensobi gw'omubeerako oyinza okugamba muntu wange nnyo naye nga gwakubalira downfall gy'otayinza kumanya. Twalabako Nandutu Agnes yasuuliwa ku kifo kyaliko ekyo kye State Minister for Kalamoja Affairs yasuuliwa olw'obubbi bw'amabaati. Okiwulira? Kidudu Goreti naye yasuuliwa kati oyo pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Mwera kati esaawa yakati mwe abavuma Bobi Wine mwe Abedi Bwanika nammwe ettayimu yammwe ejja ejja esaawa yonna abalabise. Okitegeera? Golowooza ani akwata vidiyo ezo ezo oba n'ebifaananyi nga muli mu State House n'ezifuluma after? Kyoyagala oyagala kungamba nti ono omusajja ono ono kati ali nnyo ne Muhoozi Mbuya atambula ne kamera maani namugamba nkube ekifaananyi kyogamba atambula ne kamera maani nti oyaba bagenze mu State House atambula ne kamera maani namugamba nti nkube ekifaananyi niwe oba oli awo ng'ebifaananyi babifulumiza. State House tekweka era gw'ova eno n'ogamba bekibiki ng'enkya bafulumye ekifaananyi ng'enkya bakola bwe bati ng'ovaayo ng'ogamba muzeeyi mubi naye gwe yali omubi gw'atawuliriza ku saidi kijja wali olina kubeerako gw'ataasoma muntu oyo nnyo. Kaakati scandals ez'enjawulo ezize zibeerawo Masasi Mpuuga Nsamba ono abadde ku ludda oluvuganya gavumenti ate abaddeko leader of opposition naye ebintu bingi nnyo ebizze bimwogerwako. Ekisooka mu byonna kwe kuba nti nno emabega kawo gye buvuddeko pulezidenti we Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti wa NUP yavaayo naye mulugunya ku miliyoni ebitaano ezaasalibwawo paliyamenti okuweebwa ba paliyamenti commissioner
yeche yaita antino sente zali za mu wa musoro ngira ya saba mpuga mathasi mpuga nsamba owe mukungwe okuzayo sente ezo emilioni 5 na mpuga yeche yagamba mbo sente ezo yafuzifuna makubo matufu etujja kugamba anti no bayazifuna makubo matufu lati yazifuna makubo matufu ye yamanyi wanga yavayo nayogera obuwayiro obwenjawulo ntikano okusinzira kwetu nebwetu twatwala bwetu okusinzira kwetu nebwetu ne president yo ikakuta Museveni je yamulabisiza je yamulabisiza ku sente zino zagamba emilioni 5 naba enyale mwabega biri ebinabina onakulejo buli omu bamulabisiza ne wawayino okubira president yo ikakuta Museveni yavudde mbiga binagata atakisoboka dala service kije wa wad dala daliyo ekugabira dala milioni 5 ngate gwenga lead of opposition owebwa sente nyingi okusinga kuba bakabalala kubanga guine ekifo ekinini bakuwa kalidika ne mabega waliyo ka police emoto kaje bakuwa bakuwa enkoni yao mafuta sigwa gayuamu abasika lesigwa basasura mujesi choko labu kozi kutuu labu tuzi wali kurudu olufuganya government ngali dawa awe nuoyogera nuofuruma nuoku wumukago nuofuruma nuoko hivyo biyokola leno maa nuotula nudaye wakamu ka esi swimming pool kuuga ugamu pake chisanja chomu nae wechituka na chikomi ne president msebe niye murugunya agamba dala service chizi noze muakola ezisobola kubayo vanti no musobola kubayo ni baba milioni zino evitan nochulida kati ya president yule kakuta Museveni mwabata mumanyi mwe mgezeza ko kubasunsulira okuveria wananta ba aida Elios netujja sikando zezenja ole zezezija gwe kasa president Museveni ona kula mwe bituli nga akuza mu public bwe male okula mula bweti kati wa dimabaka nga tuli sikando za mpugo nga tuli mukisikana yemu gwa bichi bichi yene mabagawe acha dewa no we chiti wa nzo we chiti wa nene mwanyi zange bichi nga president ya cities ne ya mugambye neda sebu wacha we wacha we wacha wewe sente milioni 5 ezo ne munoze bega bila kumpi zikunukiza 1.7 billion muzikole chi sizitegeera tetuzimanyi era video natabukira nyo speak oyo Anita Among yoyo. Ochuwira. Kati ya president yoyo kakuta Museveni. Era ya sabi IGG. Anonyeleze kusonge eza sanction ya Anita Among. Kuyobuga goguli ya UK. Nebi ntubi bivazeba kula mawanga agenja ulu. Muli Dubai yobane mawanga cha agenja ulu. Boje baji nebi ntubi ya yasabye IGG yoyo anonyeleze deep nyo. Oye president Museveni ayagala okukwata akaloma. Kaiza musimatuka. President yoyo kakuta Museveni ayagala okukwata akaloma ne baba kutenda. Toyinza musimatuka. Akaloma akakukwata bwati. Mato tsobola kuchuka kudeno kudemu. Nenga mazoka kukwata bwati. Ati mwe munaye batamumanyi. Mubabedi wani kakwe nkusasidi. Nkusasidi. Abedi wani ka. Ni mathala simpuga. Sisu bila antino mwaka kwa bila bili mukaga. Mugenda kudamo kwe simbao. Nga mwuri kutiketi. Eza nubu. Ejo nchogele dewa no. Sisu bila mugenda kudda. Na mwuri kutiketi. Eza nubu. Kubanga. Mwato midi. Mwaso kane moze ngoiza mwe mwaka kwa bila bili mugumu. Ne muzoza mwaka kwa bila bili mwe bili. Ne muzoza ne mwaka kwa bila bili mwesa tunezikala. Ne kati bila bili mwena. Ono ketua kata mbuza wako almost emezi jijinu. Etano. Engoye mwazozeza ne muzijia yuburu nyo. Numana ne muzikuwa mbisoto bi mwala byao. Enkubi eno vyeba deto nya ne mkwate engoye zi. Ne mutandiko okuzi kunya mbisoto.
ngabambi ne abakutenda nti oyina jiki ne nomi ne omo ne sabuni dimilya ngonge tosobola kuddamu koza ngoye zo ne zitukula ne abakutenda ne wozi wa mu detergents ki ezenjawulo engoye zo tosobola kuddamu kuteera nga bwe wali ekitiibwa kye mbadde muyina bannayuganda badde bakibawa wangu bado tamiza politiko kari yayo enunje nyinyinyinyu kyekicho gwendi kati sawa yakakati wakunamye wayozeza ate nokola ki noyanika mutaka tukomona manji nyo gota sanyo kiswano kono media as Uganda nela chimba mukola msubscribe nge msharinge mugezeko kwanti no mutambuza ekintu kino kubanga tugeje tubere family nge eliye mukuba mnange information eno jemba wa egeza ko kuba ntino etutambuze tujja kulina eddala twale kudala eddala mubere bulungi mwiraba.